Yes, cool PROJOURN media sawa ziba za maulide iranga esawa zino updates za tukuletede zizo mukulu Bobi Wine okubanga ate yasobode okubanga akomawo mugwanga eria Uganda era esawa zino ali kubutaka kino kidiride okubanti unako legulo bavudeyo nebalabula Aba Nup ababadde batandise okuplaninga okukima omukulembeze waabwe ku kisaawe eky'entebe Bobi Wine yalabye biri bityo n'ategeera nti kati bano banoonya we bawambira abaana na kubateekako mbeera so teyalanze ate teyakoze kintu kirala kyonna wabula yagambye kanzireyo mu ggwanga erya Uganda mu kimpowooze era mu mbeera ey'okusirika era mukulu ono yatuuse bulungi era olwatuuse n'agendako mu kibi wali ku kitebe ekya Nup era ndooza olaba ebifaananyi yabaddewoko ne Secretary General kutadde n'abantu ab'enjawulo abasobodde okitegeerako nti agenda kubeerawo naye nga ssanyu gyereere essaawa zino mwali mu ggwanga era nga tulinze tulabe bubaka ki bwagenda okuaddressinga eri abantu be PROJOURN media.